Tata Sam vs Gadimba. Gwe mukulu kalira. Ani gwe itakalira kivubuka gwe. Totandika kuyomba byasikazi. Samuwali. Omwagazaaki. Ani gwe mbuze byekisiru. Ndowooza mu ssomero wakolanga bubi. Ekyo kyekibuuzo kiddamu ansa gye nkubuuziza. Kati mbugge ku ssomero gwakole obulungi. Kijjajja kiri mu Nassale. Abantu abatajja makuba ne mbawogoloma. Waneno nalaba bakubuuza nti bbiri gattako bbiri. Nezikulema. Kijjajja. Ezo teziba biri mu bbiri. Lengere ya bugembe. Tata Sam agenda kwatagana ne Gadimba. Ani asinga mu comedy. Esawa yokusala wani wizi hu Tata Sam oba Gadimba. Oli timu ki ono clean comedy. Tata Sam agenda kwatagana ne Gadimba mu comedy atabangawo. Abiri musatu g'omunana bali ku Theatre Bonita. Abiri mu nnya g'omunana Tavan Woods. Abiri mu ttaano g'omunana Trans Africa Ginger. Asatu g'omunana Mityana. Asatu mu lumu g'omunana Mubende. Lumu September Marius Free Masaka. Mukaga September Luwero Mutsawe. Musanvu September Selel Beach Mkono. Munana September Ajib Motel Mbarara. Ekibuuzo kiri nti Tata Sam ne Gadimba ani asinga comedy. Ngenda kubakuba. Era ngenda kutambula binti nga ngenda gye bali nga nfunye amaanyi nguvu. Ndyoke mbakuba. Ndakwata omuntu oluba. Ebintu bitegekeddwa katuuse Kemu Family.